Omuwala Nandyo Seridi w'emyaka 28 abadde yakamaliza okusoma degree mu University ya Kampala International abadde omutuze mu Bbunga Central Zone ya Makindye. Yatiddwa mu bukambwe agabibwa okuba muganzi watanategereka nga kigabibwa nti ono azze n'amutumya ku mulimu. W'abadde yakola ku ssaawa mukaaga ez'omuntuntu era omuwala w'azze eka nannyini kifo omuwala ono w'abadde atundira amata. Ategeeza nti omuwala w'akuza ekibumba ky'abadde agenda okusiika nga bw'ayitiddwa okugenda okusinkana omugenyi takomyewo. Ayongeddeko nti agenze okuyita omuwala balye ebibumba by'abadde yamaze okusiika asanze omuwala. Tidwa nemureka mudaire nenga nende temikati nasa shwano wa boda yenye naje wakawa nosike ebibumba kati nezo kuche kunona ebibumba anga vite nisanze mulambo nava na jombo binya mwakana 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 wakana jala mwake tazibaze mwakana mwakana inga mwela kwa mtu wa inga mwakana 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 Nyina w'omugenzi kimususeeko ng'obwedda alabwako nga yeesiriba ng'era wayisa akaseera katono n'azirika abatuuze ne bamusitulawo n'atwalibwa awala wasiddwa okutuusa lwazze engulu. Kitaawe w'omugenzi naye bw'atuuse alabiddwako ng'amaziga gamuyitamu ne baganda b'omugenzi. Chika iwant omutembo ayingide mu nyumba natta omwalon eramanga kunabula onti era bano bombi balude nga balina obutakanya ng'ensonga zaabwe zibadde zatuuka dda ne ku poliisi akulyambika ku poliisi ekabagala kikomekoddeewo agambye nti okunoonyeza ku butemu n'okugenda mu maaso nga essaawa eno omutemu ajja kukwatibwa. Nga poliisi tukoze ebitulina okukola omulamwa tugutwala mu ggwanika okwemera okwekebejjebwa era tusanze obujulizi obulaga nti nno kirabika ekikozeseddwa mu kutemibwako tukizudde n'omuntu naye akikoze alabiddwako naye tanabakumanya obutuufu biki ebikwatako naye nga kigambibwa abadde muganzi. Abantu ab'enjawulo boogedde ku ttemu lino lye bakyaludde okulaba mu kitundu kyabwe nga likolebwa emisana tuko. Ekitundu kino tetutangako kitu incident ya kikanga ekyo naye olwaleero tukoze bubi nnyo olw'okuba nti omwana omuwala omuto atibwa mu bukambwe mu ngeri ey'entiisa bw'etyo. Sana mukuteebereza abatuuze bagakibaddewo nga ssaawa 5 naye abadduukiza okukitegeera bakyegedde oluvannyuma lwa ssaawa 7 nga mukama we amukozesa azze okulaba ki ekimutuuseeko. Oluvannyuma omulambo gw'omuwala guteekeddwa kabanga lya poliisi ne gutwalibwa mu ggwanika e Mulago ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Bambala zaabwe Ssemakula ne Kavuma Habat ibakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.